Wasote mna Uganda zukide Bukedde TV. Amanya nze Aloysia Kizito. Dero tuzeneka cardio workout. Kagenda kwata nyo ku mutima gwo. Banafe banu wamanga ovuga boda wasuzo ovuga boda. Banafa beti kemi gugu. Omuntu yena ka workout kale kagenda kutukirako. Kagenda kuba ka challenging omutima ka challenge amba ugwe. Kakuteka mu mbere ja ko stress. Notandika olunaku mu mbere ntufu. Katuingile ka warm up kutandika na mbera ya kuduka. Kajia kubamu nyokoze semi kono. Mumbere yebi konde. 5, 4, 3, 2, and 1. Tugenda ingila jumping jacks habili. Mumbera ya mpola mpola. Ten more. 5, 4, 3, 2, and 1. Ngenda kuduka mukatindi. Ngenda kola shadow dodges kubanga salingun. Kikantu akagenda okuddako mumbera bweti. Katandika mpola mpola wana maguru gakola. Olubuto lukola. Lower back ekola. Nyongera 5, 4, 3, 2, and 1. Zirako muka jogo katini. 5, 4, 3, 2, and 1. Jab, jab, jack, jack, jab, jab, jack, jack. Emirundi kumi. Cardio, cardio. Four more. Two. Kuduka mukatini. Second is kumi. 5, 4, 3, 2. Jumping jacks abiri. Seti esembayo wano. Ebigere bibera ku bugere obutini. Tokolanga jumping jack ng'ekigere kiri flat. Oba oyinza okulumya amaviivigo. Wamnero wa back. And one. Tudayo. Shadow dodges. Nenga siza kubuka. 3, 2. Aya, obanga sale ngumi, ngokoze sama gurugo. Kawansi bovayo, virayo kuside. Three, two, and one. Two jab, two jumping jack. Four more. Woo. 3, 2. Esembayo. Aya. Enda gola mwebi nywa kati ninyo. Malenta andike workout. Tukube ngumi, tukube teke. Tusalama savu. Oja kumpe chigere cha kono mumaso. Wetugenda okutandikira. Ndio mabega. Oslobu zitobo mbili gobo na. Obuteke mkuguru kwa kono. Lete chigere cha dewa guru. Meraya kaunye mu. Katugenda va wano. Olinye chigere kuside. Chino chongere keno. Oke wansi. Ngo kuguru kwa kono kugoro devuru njibuoti. Esido liteke kumaso za ichi sambi ezo munda. Ayayayaya. 4, 3, 2, and 1. Ebigere kabaliga. Era tudemu tukwate ku binywa by'ekisambi eby'omunda, emikono munda, kati okay. Awo wenyini. Kano kalungi nnyo okugolola ebinywa by'ekisambi munda, kyokka ne lower back. Emikono wansi, nogola amagulu ago,
nofunza amukatini. Tugenda kuchusa ekigere kyadyo maso kono mabega kati obuzito bw'omubiri gwonna bujje mu kugulu okwa ddyo kigere kya kono kijje waggulu. Oluvanu ngenda kulinya ku side mu mbeera bweti kino nkiseeri kati nzike wansi ng'okugulu kuno nkugolodde bulungi nnyo kyokka ng'ekigere kitudde bulungi. Hey, aya sawa ya kutandika ekigenda okusooka engumi nya shadow dodges nga tuderi emirundi ena bwe tuvaawo ngenda kugenda wansi push up sinya mpeyonzi je waguru roundhouse kick emirundi ena bekagwa shadow dodges nga za kubuka kyekijja okuddako tongera okusoba nkenke ku binywa bya maguru ebyo n'olubuto aya engumi nya 1 2 3 4 novaawo ngoda side eri aha oka wansi bw'ovaawo obanga asala engumi nabagambye kakadi wakauta kaleero ng'olinga alwana engumi nga ya speed emirundi emirala esatu esemba ayayayayaya kuduka mukatini push up sinya roundhouse kick sinya kiki entegeezaawo biri aya 3 2 1 2 3 4 vayo kick nera wansi rubuto mikono maguru kick hiyo jikubawe basemu ku side ayayaya pa esembayo kicks zijje nduka mukatini nyo 5 4 3 2 aya 1 kubanga asale ngumi ngokoze samaguru wo ovako wansi katini aha 3 2 1 duka mukatini nyo 5 4 3 2 aha vawo deri ngumi dayo ngumi ojikubeli kakaseko ayayaya Three, two, ay, ay, esemba yo, tuke wansi, push up, roundhouse kicks, 3 2 moving time, vayo, kick. Two, three, four. Aya. Esemba yo. Aya, 3 2 twende. Kusala ngumi. Aha. Ayayayaya. Tuzi katini nyo. Second saa 3.
ekidako ekidako chichino 1 2 3 4 nokawansi nokwese bigere emirundi amini amaguru